Ocho sebo nyabo achagenda maso nate okubeera nga atugobeera ku mukutu gwaffe guno ogwago Channels Update. Tukwanirizaako era gyebale gyoba ng'otuusaako engalo mawulire ge nkuleetedde. Ngenda kuba nkuwa omuvubuka asobeza kuba sawo nkaaga Bitiisa. Mpozi abannuupu balidde emiggo mizibo wali ekyenjojo yibulake mu kasa mawulire agamuliko gonna nga ina Spice jana Diana byonna ebimufaako mbiina David Utalo ne Palaso na Techika byonna weetaaga obyewuliriddeko. Mpozi ne yalama mpozi okubeera nga bamubunye ekyalo byonna ngenda kuba nga mbikuwa. Sako na Akatambi omuvubuka akakasiza nga wasi yaze munne byonna ngenda kubambi kuwa. Naye kankutandikireko wali mu district nate kyenjojo mpozi gyabadde miranga na biwoobe sako ne tiyagasi n'amasasi agavuze obutata poliisi we yadde egezaako okubeera nga egumbulula nate abannuupu abadde bagenda maaso n'okubeera nga batongoza nate bammemba baabwe mpozi mu district. Abakulembeze banji abannuupu nga mwe mwabadde Chairman Nyanzi Waiswa Mufumbiro mpozi n'abalala babuuseewo mpozi n'ebisago eby'amaanyi era nga bakyagenda maaso n'okubeera nga nate banyiga biwundu mpozi mu malwaliro ag'enjawulo. Wabula tukitegeddeko nti Chairman Nyanzi amaze n'ateebwa kakalu nate akapoliisi era nga akomezeddwawo wano mu bitundu eby'e Kampala gy'akyafuna obujjanjabi. Gama uri la gempu na omuvubuka temeza magawa mitayimbwa elanga ono abadde yagenda maso na bilanga ye kazako erinya lya Dr. Loni ono no kitebereze kwanti asobeza kubawala abawera dalanka gabano ono nga banasi abadde bagezaako kubelanga banonya emirimu ono abadde akozesa akakodyo akokubelanga abategeza nga waina emirimu elanga olubadde okubelanga abakozesa interview abadde agenda maso n'okubelanga abeka kati ko okutuusa olunaku olweggulo nate mukama yamuvuddemu era omu ku bannansi be yagenze maaso n'okubeera nga azazika mpozi yagenze maaso n'okubeera nga amulonkoma katulinde tunaaba tubiwulira byonna nga bibinaggwa. Byo ebyamabaati bikutte wansi ne waggulu era omukuba minisita onono nga yekituntu olunaku olweggulo nate yagenze maaso n'abeera nga agasimbagana n'omulamuzi wabula omulamuzi yakamutemye n'abeera nga musindika ezuzira okubeera nga agira abeera kuli alimanda ng'okunoonyereza kugenda maaso. Kinajjukira nti olunaku olweggulo abavubuka nate bavuddeyo ne babeera nga batwala embizi ku palamenti nga bagezaako okubeera nga beeka kalakasa okubeera nga bonna abenyigira mu kubba amabaati bagenda maaso n'okubeera nga bakwatibwa. Bonna tujja kuba nga mbikutuusaako kwe ky'oba okola kwe kubeera nga nate weekuumira ku mukutu gwaffe guno gwago kya News Update. Kwatanda okubeera ng'osubscribe nga subscribe nga tubeere nga tutambulira wamu mpozi kalayika ako obeera ng'okatuwa ate buligulire lyoba lituuseewo obeere nga ogenda maaso n'okubeera nga olifuna. Eno nga kujiyo kamenga nkuwa Akatambi na uwela bileko kumufupuka asobeza kumulenzi Munne ato luvanyuma kuongereyo maso. Mba urumali iliza. Mnjonde lamba zima nga sirimu. Kukuta urumali kunama. Sirimu mbele. Kukuta urumali kunama. Akatambi. Nenji ingira mnyumba. Urumali zoku ingira. Unande tila bimba defu mba mnyumba. Ali wambazira. Ono mbazira mkwano gwa. Mbazira mba mkwano gwa. Kakati ya, mwayo, kanjo gire vya, urumazo kuhingira, nembe lao, kati madao ngandi kusoma. Urujiza urumazo nekote kwa liye lutabu, kati nefu na kare ichiro, simanyo wa chichinyo, just, chwa demaindi ya sinu uji, kati nefu na ichiro wa zombazira, nefu kwa chichi, ni muhita. Urumazo kumuhita, deni kati, urumazo kumuhita, naja nefu na ibizigo, nezija, neye, kakati, urumazo kufuna ibizigo wei chungo mazie. Nenkola ki maliriza kati olugira bwekite ekirozo ne kikola ki ekiva olugirugule yogeza mazima ngolugirugule kati labayo ngolugi bugule kati olumaze nga kimaze okumvaako ninga mba it's okay mbazira kola ki genda kwa kintu seko nte kintu seko nime ne ne kimva omusinde bizigo bila ashangira ne bamukebera ngo muyingi dem bamukebera ah ndayira buya yogera mbazira meka yogera mwana uno zeno lyo mwana mbazira yogera nanzi jamwe mpale na nyambula nansigaye bizigo
najamu na empale najja ya kasolo kena akateka mukabina abaje wegana chi abaje wegana chi abaje wegana chi Lutalo sematalo nate lubaluseo wakati w'omuyimbi amanyiddwa nga David Lutalo pozi ne Palaso wabula bino biddiridde oluvannyuma lwa omuyimbi amanyiddwa nga David Lutalo oyadde ku interview emu n'akakasa nga kengisaha nate wasingira ddala Palaso era n'agamba Palaso yandibadde nga yeetereza wabula bino yabyogedde nga asanga naye ye Palaso addiza omuliro obuleeta kino tekisanyudde bawagizi era bangi bagenda mu maaso n'okubeera nga nate balumba Palaso kijjukira nti omukulu David Lutalo yeetamanyiddwa mu ntalo wadde n'omuyimbi wadde n'omu kibagamba nti Palaso yandi banga aina kyeyenoonyeza y'omukulu amanyiddwa nga Godfather nate gaakaba gaakomba oluvannyuma lwa munne amanyiddwa nga Ibulake Mukasa olukubeera nga nate adduse n'ava mu ggwanga n'addayo wali mu ggwanga erya America kinajjukira nti Godfather yawaabira na mawulire ono amanyiddwa nga Ibulake Mukasa nga bwe yagenda maaso n'okubeera nga amwogerako ebigambo oba nga amulebula nti yagenda maaso n'abeera nga nate Eyasobya ku muganda we wabula Ibulake Mukasa ategeezezza nti tamanyi oba saawa yonna oba anaakomawo oba takomewo wabula bino ebigudde omukulu amanyiddwa nga Godfather mu matu aweze n'agamba nti kalibuli beddi ayomu kulu amanyiddwa nga Ibulake Mukasa kali koma omuganga aligenda maaso n'abeeranga avunaanibwa oluvannyuma la Space Diana okuvaayo nate n'abeeranga yasaze okubeeranga ayimbira muhozi bantu bangi bavuddeyo ne babanga bawadde endowooza zaabwe bakira hamu bagamba nti oluvannyuma mpozi omukulu oli amanyiddwa nga Balamu nate omukolo gwe yategeka mu America okubeeranga gwamusala babadde balina okubeeranga bakola kyonna ekisoboka okubeera nga ekintu ekyo bakijja mawulireko kwe kubeera nga bafuna Spice Diana nga wali okubeera nga ali mu misango egy'enjawulo kinajjukira nti we wafirayo omuntu era ono okuba akalanga oko yagenze maaso n'abeera nga ateebwa ku mudumu gwa mundu nga weyandiganye kwe kubeera nga batula mpozi emisango egyo kale nno mbu tumunenye nga bambi tumulekamu ate wali mu bitundu ebyennakawuka ssentebe atawena mpozi ono yagenda maaso n'abeera nga aleka ekiraamo mpozi ekyentiisa ono nno yalaama n'ategeeza nti ye waalifiira balina okubeera nga bamutambuza mpozi ekyalo kyonna okubeera nga bamulaga abatuuze be ono abadde amaze emyaka egiwerera ddala 35 mu ntebe era olwafudde kwe kubeera nga bamukulugusa okubeera nga bamwetolooza mpozi ebyalo ebiwerera ddala 3 byaddage na maaso n'okubeera nga akulembera wange kyemukola kyekyekyo Katemba yeyolese mu kuziika kwe omwabadde n'okubeera nga entaana 3 zaasimiddwa nga zonna ziyiikamu mpozi nga bano kyategeezeddwa nti yali yalaama kubeera nga bamuziika mpozi ku bijja bye ekyabadde kitatuukiriza wabula oluvannyuma baatuukiriza kye yalaama era bagenzi mu maaso n'okubeera nga bamuziika